Wolumira kulyogenda okukoza ng'ekiri mu lubuto ekyamazima si kirungi. Bassebo ne bannyabo sigenda kutunula wuuzuwuuzu ng'awerekera okwenzikiza. Nandiki okutunula kipwakka ng'enkoko emaamiridde awali embwa. Ye lwaki ntunula bakitujjula ng'emmanvu eyoza lumonde. Ekyamazima kiri nti nange ntuuse mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze. Nabagamba nti omugenyi ajja n'ensawo ye tosooka kumugaya. Ekyamazima kiri nti omwogeza bbogo ye ensawo ye alijambalira. Bassebo ne bannyabo sigenda kusaagira mu bigambo ng'ekimwa ky'omugole. Kijjira musiirye ate bwe kityo ne kimala omuwumbo. Ate n'omukabakaba bwe batyo bamusiima azizza eŋŋoma. Tosobola kulaba kisaaganda kya muli nkuubiira nga kigombedde magandaazi n'obuuza nti oba byali birumbirumbi. Oba okulaba entolomolere y'emyene egijja gyeserejjera ku bukukumbo we n'obuuza nti owa bino byonna byali bidaalimbo oba nno nakyo ekyo kyamuwabutwa. Ye lwaki njogera ebigenda bidda ti embwa y'abanadda eridde ekikwalo ky'abanadda nti banadda wanadda eneddawa oba okukola ebikolemu ng'ati kulava emugga. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere neddira emmamba Kakobozi akabbiro Ggongolo Nakawuka era nga nsibuka mu Kabaka Kkulu Kimala Empaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Bassebo ne bannyabo, kino kitabo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ekitabo kino Entabiro y'Oluganda Olw'edda nze nakiwandiika era ekitabo kino kigula emitwalo 6 gwo wenna akyetaaga. Njagala okutumirako ku mikwano gyange abakiguze okuva mu abali mu Amerika, abali e Bungereza, Okawembu nkutumiddeko nnyo, abali e China, Salongo Dona nkutumiddeko nnyo, Semwanje Kasi mu South Africa onawe nkutumiddeko nnyo, bannange mwebale nnyo mwebali eddala. Ekitabo kino mwe abakisonda n'enkiwandiika era mwe abakiguze. Ekyamazima munzise kabiri nga manda kuva mulira ate kudda muliro. Bassebo ne bannyabo gwe wenna akyetaaga oyita Kasaraba 256 751 47 9 oba oyinza okuyita ku Kasaraba 256 788 461 228. Nsooka n'obuwombeefu obw'ekitalo okutumira ku mukwano gwange Reverend Father Ben Lutayansi Bambi oli Bungereza wo wangaalira. Weebale nnyo kwagala Kanoonya Juma era weebale nnyo weebali eddala tojjanga okwo. Bassebo ne bannyabo tugenda kwogera ebigambo bino. Bakabaka bedda baddiranga ne babajjako emitwe. Emitwe gino ne bajja ne bagijjako oluwanga. Era oluwanga olwo lwe lwateebwanga mu masiro naye ebiwuduwudu baabitwalanga ku lusozi oluyitibwa Gombe n'akalutuukako lwonna baluzimbyeko luli awo mu Busiro awo okuliraana Nansana. Natuukayo nga nina bye nneetaaga ne baluzimbyeko amayumba. Awo we baaziikanga enjole z'Abassekabaka ku lusozi olwo oluyitibwa Gombe. Wabula walingawo omusajja eyakaabiranga ennyo enjole z'Abassekabaka era n'okuzikuuma nga bamaze okuziggyako empanga n'emitwe. Omusajja oyo yazikaabira ennyo. Omusajja oyo ng'ate era yakuuma n'enjole ezo. Omusajja oyo yali wafumbe nga bamuyita Ssenkaaba. Kati kabaka, buli kabaka we baakola ki? Buli kabaka buli we yakisanga omukono ne bamala omujjako egundi ng'Abaganda bakaaba nnyo nga bagamba akiridde ewa Ssenkaaba. Enjogera eyo kwe yava. Mutera ne mugamba nti waliwo yambuza ekibuuzo n'angamba nti mukulu Kanoonya lwaki bayitayo wa Ssenkaaba? Ssenkaaba ye yakuumanga ekijja okwabanga enjole z'Abakabaka ng'abambuwa bamaze ozitemako emitwe n'oziggyako obuwanga. Kati awo kwe kuva enjogera egamba nti gundi akiridde ewa Ssenkaaba. Kabaka akiridde ewa Ssenkaaba, Ssenkaaba amukuumenga. Bassebo ne bannyabo bwe mmala okulya asimalirawo byange ng'anaalya ku bbiri. Bannange bagamba nti omuli w'omukyalo tasinda nzikiza bw'ati asinda mu kkuto. Nange bwe ntyo kanjegayegane ng'omuli w'omukyalo ate batte beekiyamba mizi n'omufundeero.